Katikkiro Charles Peter Mayiga bukyanga yepanka bukyanga lowooza nti nno buli omu yagenda omutegeerera leero akikutteko abakulu emmengo abakulu b'ebika n'abataka b'enjawulo bwe bamunaabidde maaso ne bamubuuza Ssaabasajja Kabaka gy'ali kubanga bamaze akaseera nga tebamulabako ate nga ye munnanga abategeeza nga Ssaabasajja Kabaka bw'ali e Bulaaya yagenda okufuna obujjanjabi. Amawulire agasakyuleetinga eno message njagala egende buli omuganda wa amawulire agasakyuleetinga nga tutegeeza Ssaabasajja Kabaka ayinza okuba yawambibwa. Baganda bange mikwano gyange ensonga nno Mayiga emufuukidde ensonga tetumanyi lwaki tayita Kabaka waffe n'amuta abantu ne bakakkana embeera kubanga kati we biraga nti ensonga tekyali mu kusaagirwako Mayiga alina okutuwa Kabaka waffe. Abakulu b'ebika batabusa olwaleero Mayiga gamukanuse n'amaaso bukyanga yepankuula bukyanga lowooza muno tagambwako bukyanga yefuula ow'ettabu abataka bamutabukidde era nkyembagamba nti nno kaakati nno tusimbudde olutalo tulutandikidde ddala Mayiga bukyanga weepankuula ogenda kiwuliramu ogenda kakasa nti nno eno Buganda y'Abaganda ogenda kakasa nti nno abantu bakugyemu obwesiga era ogenda kitegeera nti abantu bakooye bananga abantu bakooye musajja gwe wandiwumudde ng'obudde bukyali abantu bakooye abantu bakutamiddwa abantu bakukkuse abantu tebakyayagala mmanya tetukyayagala kumanya kyetwagala okumanya ye Kabaka waffe wawaali ensonga oyinza ogiraba nga eya Justi n'ensonga egenda kulanda. Mayiga bino badde okyabiyita byakusaaga obadde okyabiyita byakusinika mannyo mugezaako okutankula obutalo naye temujja kusobola ate gwe tolisobola temulisobola wageze n'ogamba mbufe abatamivu b'okulumbe nyongera okukujjukiza olina wabeera musiimuzi wa mu lubiri nava n'agamba nti Kabaka ayina ekikyamu eyebeera nga ggwanga mujje ffenna tusitukirawo oli ne bw'aba tayambadde okumala eggobe mu bibya mbadde nkusuubira wandi ate twagala Kabaka nga si vidiyo tetwagala vidiyo twagala tumulabeko gwe gwanyi gwe Ssebafayo n'agamba nti we munankwata obulungi nga mumulaba tuli bazaana ba Kabaka nyongera okukujjukiza weevugira we tusitukire ekyo kyatuwa ekitibwa kya Buganda abaana ba leero katulwana okukuza Buganda nga tujjukirwa kati bajjajjaffe basobola okulana kati ffe abaana ffe baani okwetuulako gwe tolisobola ate tojja kusobola gwe yagala okutulaga nti munange eddayi wakukendeera mu mutwe n'amagezi ne gayongera okukkirirana ate mwe abasinga abantu abayita Abaganda muvudde gwe olina toye Muganda tokkirizibwa kwogera ku bitali by'Abaganda tokkiriza kwogera ku nebigenda Obuganda bweki Obuganda kyeki mbadde ngamba it's a group of people webegattira nekikola Obuganda ate nabwe mba siri Muganda bwenzija mu kika kyoli wadde mb'okungobayo goloza lwaki soogera lulimi lwange kubanza amanye betu Obuganda lyelumpadde nsobola okwegala olulimi nga ndwenyumirizamu ne wengenda tebagenda kuŋŋamba nti oyo mutooro nedda mukwano era batangamba oyo ava Buganda and I'm very proud kati gwe bonsangewo mu kika kyoli wadde mb'okungobayo tukulidde mu Buganda n'olulimi lwenjogera essaawa zino nsobola okunyonyola ekintu n'okitegeera gwoza lwaki soogera mu lwange ate mwabefiya ddala Abuganda ab'ebiti omwe abasinza okutuzza emabega mwabasudde okulwana nga Buganda mugikuba wansi ate nga tetugenda kutuula ye Kabaka twabagambe tetugenda kumubanja nga basibe mbusimanya freedom mulira oyo tetumubanja tukubagizaako bikono oba mbeera muzaana wa Kabaka simanyi oba batyo bakyogera ndi muzaana wa Kabaka ndi wadde mb'okwogera sisuubira kwa Kabaka tasosola sibangako bukyali banga lyemaze nga nkulidde mu central sirabangako nga mugundi wa genda oli wa gungiri bweriti bafunganiza Obwakabaka bonna ne babusa ku ttaka bonna obuli mu Uganda okujjako Obuganda badde bukyayimiridde nga bwe tulabirako naffe okufuna amaanyi okuzzaawo obwaffe tetusobola ate kutuula n'ekiraba kyetagisa kwekuŋŋaanya abatooro abanyoro Abaganda abasoga ffenna tusobola okulwanira tujja kwekana tusooke tulwane luno olutalo bwana Obwakabaka bukyatuyimirizaawo bwe bukyatuyimirizaawo ffe naffe twagala tulwane nga buno obwaffe busobola okuddawo ate tusobola kutuula nga tulaba Obwakabaka nabo baagala okubusula wansi ffenna buwenkanenkane n'obwaffe
Mayiga nkujjukiza tojja kusobola fa batamivu b'okulumbe twongera okukujjukiza nti tetulina kyakufiirwa ekyo kyo kimanye bw'olwanira bwe tetulina kyakufiirwa aho otandika okufuna weekwata ku lumbe navayo n'agamba kabaka mulwadde n'ovayo n'otugamba nga wasooka n'omujenga afaanani kabeegi agamba teyali mulwadde lwaki yavaayo afaanana bw'otyo n'otunyomereza nga bw'ali simanyi alajebwa ebimuli mugezaako okutankula tane bannange temumanyi mwekyo mutankula temujja kusobola ate nga tuli beetegefu okuyimirira n'ekiba kyetaagisa ki ekyo kituweera ekitiibwa kya Buganda buli ekyo Mayiga bino badde okyabiyita byakusaaga obadde okyabiyita byakusinika mannyo mugezaako okutankula obutono naye temujja kusobola ate gwe tolisobola temulisobola wageze n'ogamba mbufe abatamivu b'okulumbe nyongera okukujjukiza olina wabeera musiimuzi wa mu lubiri navayo n'agamba nti kabaka alina ekikyamu eyebeeranga ggwanga mujje ffenna tusitukirawo oli ne bw'aba tayambadde okumala eggobe mu bibya mbadde nkusuubira wandi ate twagala kabaka nga si vidiyo tetwagala vidiyo twagala tumulabeko gwe gwani gwe sebavayo n'agamba nti we munankwata obulungi nga mumulaba tuli bazaana ba kabaka nyongera okukujjukiza weevugira we tusitukire ekyo kyatuwa ekitibwa kya Buganda abaana ba leero katulwana okukuza Buganda nga tujjukirwa kati bajjajjaffe basobola okulana kati ffe abaana ffe baani okwetuulako gwe tolisobola ate tojja kusobola bw'oyagala okutulaga nti munange eddayi wakukendeera mu mutwe n'amagezi ne gayongera okukkirirana ate mwe abasinga abantu abayita Abaganda muvudde gwe olina toye Muganda tokkirizibwa kwogera ku bitali by'Abaganda tokkiriza kwogera ku nebigenda Obuganda bweki Obuganda kyeki mbadde ngamba it's a group of people webegattira nekikola Obuganda ate ne bwe mba siri Muganda bwe nzija mu kika ky'oli wadde mb'okungobayo goloza lwaki soogera lulimi lwange kubanza amanye betu Obuganda lyelumpadde nsobola okwegala olulimi nga ndwenyumirizamu ne wengenda tebagenda kuŋŋamba nti oyo mutooro nedda mukwano era batangamba oyo ava Buganda and I'm very proud kati gwe bonsangewo mu kika ky'oli wadde mb'okungobayo tukulidde mu Buganda n'olulimi lwenjogera essaawa zino nsobola okunyonyola ekintu n'okitegeera goza lwaki soogera mu lwange ate mwe abefiira ddala Abuganda ab'ebiti omwe abasinza okutuzza emabega omwe abasudde okulwana nga Buganda mugikuba wansi ate nga tetugenda kutuula ye kabaka twabagambe tetugenda kumubanja nga basibe mbusimanya freedom mulira oyo tetumubanja tukubagizaako bikono oba mbeera muzaana wa kabaka simanyi oba bwatyo bakyogera ndi muzaana wa kabaka ndi wadde mb'okwogera sisuubira kwa kabaka tasosola sibangako bukyayi banga lyemaze nga nkulidde mu central sirabangako nga mugundi wa genda oli wa gungiri bweriti bafunganiza obwakabaka bonna ne babusa ku ttaka bonna obuli mu Uganda okujjako Obuganda bwadde bukyayimiridde nga bwe tulabirako naffe okufuna amaanyi okuzzaawo obwaffe tetusobola ate kutuula n'ekiraba kyetaagisa kwekuŋŋaanya abatooro abanyoro Abaganda abasoga ffenna tusobola okulwanira tujja kwekaana tusooke tulwane luno olutalo bwana bwakabaka bukyatuyimirizaawo bwe bukyatuyimirizaawo ffe naffe twagala tulwane nga buno obwaffe busobola okuddawo kati tusobola kutuula nga tulaba obwakabaka nabo baagala okubusula wansi ffenna buwenkanenkane n'obwaffe Mayiga nkujjukiza tojja kusobola fa abatamivu b'okulumbe twongera okukujjukiza nti tetulina kyakufiirwa ekyo kyo kimanye bw'olwanira bwe tetulina kyakufiirwa aho otandika okufuna weekwata ku lumbe navayo n'agamba kabaka mulwadde n'ovayo n'otugamba nga wasooka n'omujenga afaanani kabeegi agamba teyali mulwadde lwaki yavaayo afaanana bw'otyo n'otunyomereza nga bw'ali simanyi alajebwa ebimuli mugezaako okutankula tane bannange temumanyi mwekyo mutankula temujja kusobola ate nga tuli beetegefu okuyimirira n'ekiba kyetaagisa ki ekyo kituweera ekitiibwa kya siru naye Abaganda muli basiru infinite nja kwetonda kano kabagezi bokka muvuma amawanga amalala muvoola amawanga amalala mukilaiminga nti Buganda ye Uganda naye muli basiru nnyo. How can you demand your king over a phone? Kabaka ne bamukwata mukola bukozi analysis ku kukwatibwa kwa kabaka ng'omuntu akutte kabaka gwe mugamba mbu yayina kabaka
wali mumulaba olubiri tena muntu kubasibira bweru buli muntu ayanirizibwa munda mubanyiza muti kabaka wammwe ku simu abaganda ni abaloga ani abaloga mwagala abakiga bajja babanyize kabaka wammwe mwagala abalugwala bajja babanyize kabaka wammwe Museveni yandiyambye eggwanga mwagamba dambu yaye wambye kabaka Museveni afunye mu kabaka nga afudde kibuuze gwe nawe mubeere bantu bagezi okunyigirizibwa kwonna mu Uganda kusinga kubeera mu Buganda kibattaka kiri mu Buganda amawanga amategekalakasa tetuganye tegali bulungi naye era tegali bubi naye muli awo eva bu 24/7 buli kintu mumanyi kyakogerako buwogezi kabaka wammwe kabaka wa Buganda ne babula ku maaso mukola bukozi analisisi ku masimu mukabaka aleka yakwatibwa kyesipita mayiga abibugana jimazeewa eserezo tofali yazikola tetuwambalirira ngamule amusirise mwagala barugwa babanyiza kabaka wammwe abaganda ani yabanya mu mitwe mutegera mwetise mulinga bakiga please buli muganda woli oba muna Uganda ngo yagaliza Buganda kabaka wa Buganda ali mu buwambe juzi kabaka lwasemba yo kumujenga tumubanjiza akawo musajja tuyajanga na mamiroga no gali agaga musota ngarasa na kwogera bulungi naye how dare you sit behind your phone noga kabaka bamukote era gundi amuyina nga you are doing total nothing kabaka abera wamanyi nga ina abantu abasobola mulwanirira bwabale n'abantu bayinza mulwanira kitegeeza tena makulu gakola gye muli mwagala kubalaga njole muba people obuwangwa bugwawo mu bulaba bana abantu bagala kusako muntu waabwe gubagenda kwesanga dikoyi bamukozese buli mupira gwe bagala okuteeba basobole okwavuwaza n'okubba Buganda mugamba mbu embeera mbi naye mbasuubiza things are going to worsen more than this mwe muddaawo mutule muzinga emikono ojja kugamba mbu nze ndya n'ennyone neebaka sifaayo kiki kigenda mu maaso mu ggwanga but my guy va mu kasooli ndiwulira muzuukuse emitwe tosobola kungamba bakutte kabaka mbu oli ku simu yonyega kabaka bamukutte nga kyosipita mayiga kabaka yayenda katikiro afuusa akayinja mu ngatto lwaki tetulwana n'avaako amawanga amalala gali organized lwaki bali solid naye Buganda buli muntu alina kayina gama siva wendi batyo okufiirwa ebyabwe naye mbagamba amazima ojja kutya okufiirwa leero naye nca ojja kukaaba nga ononye gwokabira akubule Ssaabasajja wangali Buganda ku ntikko twagala kabaka buli muganda woli please stand up for your king you can never and ever demand your king over a mere phone for God and my country. Naye abaganda muli basiru infinite nja kwetonda kano kabagezi bokka muvu mama wanga amalala muvola amawanga amalala mukilaiminga anti Buganda ye Uganda naye muli basiru nnyo. How can you demand your king over a phone? Kabaka ne bamukwata mukola bukozi analysis ko kukwatibwa kwa kabaka ng'omuntu akutte kabaka bwe mugamba mbu yayina kabaka wali mumulaba olubiri tena muntu kubasibira bweru buli muntu ayanirizibwa munda mubanyiza muti kabaka wammwe ku simu abaganda ni abaloga ani abaloga mwagala abakiga bajja babanyize kabaka wammwe mwagala abalugwala bajja babanyize kabaka wammwe. Museveni yandiyambye eggwanga mwagamba dambu yaye wambye kabaka Museveni afunye mu kabaka nga afudde kibuuze gwe nawe mubeere bantu bagezi okunyigirizibwa kwonna mu Uganda kusinga kubeera mu Buganda kibattaka kiri mu Buganda amawanga amategekalakasa tetuganye tegali bulungi naye era tegali bubi naye muli awo eva bu 24/7 buli kintu mumanyi kyakogerako buwogezi kabaka wammwe kabaka wa Buganda ne babula ku maaso mukola bukozi analisisi ku masimu mukabaka aleka yakwatibwa kyesipita mayiga abibugana jimazeewa eserezo tofali yazikola tetuwambalirira ngamule amusirise mwagala barugwa babanyiza kabaka wammwe abaganda ani yabanya mu mitwe mutegera mwetise mulinga bakiga please buli muganda woli oba muna Uganda ngo yagaliza Buganda kabaka wa Buganda ali mu buwambe juzi kabaka lwasemba yo kumujenga tumubanjiza akawo
musajja tuyajjanga n'amamiro gano gali agaga musota ngarasana kwogera bulungi naye how dare you sit behind your phone nogamba kabaka bamukote era gundi amuyina nga you are doing total nothing kabaka abera wamanyi nga ina abantu abasobola omulwanirira baba nena bantu bayinza mulwanira kitegeeza tena makulu gakola gye muli mwagala kubalaga njole muba people obuwangwa buggwawo mu bulaba bana abantu bagala kusako muntu waabwe gubagenda okwesanga dikoyi bamukozese buli mupira gwe bagala okuteeba basobole okwavuwaza n'okubba Buganda mugamba mbu embeera mbi naye mbasuubiza things are going to worsen more than this mwe muddaawo mutule muzinge emikono ojja kugamba mbu nze ndya n'ennyone neebaka sifaayo kiki kigenda mu maaso mu ggwanga but my guy va mu kasooli ndiwulira muzuukuse emitwe tosobola kungamba bakutte kabaka mbu oli ku ssimu yoonyiga mbu kabaka baamukutte nga Peter Mayiga kabaka yayonda Katikkiro afuusa akayinja mu ngatto lwaki tetulwana n'avaako amawanga amalala organized lwaki bali solid naye Buganda buli muntu alina kayina gama siva wendi batyo okufiirwa ebyabwe naye mbagamba amazima ojja kutya okufiirwa leero naye nkya ojja kukaaba ng'ononye gw'okaabira akubule Ssaabasajja wangaali Buganda ku ntikko twagala kabaka buli Muganda wooli please stand up for your king. You can never and ever demand your king over a mere phone. For God and my country. Abantu bayongedde okumanja Ssaabasajja kabaka waabwe era ng'omukulu Bujingo abantu bayongedde okuddamu ng'abanja Ssaabasajja kabaka waabwe era ng'omukulu Mayiga wandibadde ekyakulabirako no abantu Ssaabasajja kabaka obanga ebiddako yinza obutabyagala.